Amina sebo. Naye nange nawonye kya kulabagana. Ekyo kya bei muganda wange. Wewe bari kuwera na mutima mulungi. Sebo. Nabe motoko weta batuitako na ye. Beno okuba. Kakati kitange we wulira we wulira otyo budde buno. Nja kuba bulungi mukwano. Abo bakoze kisoboka. Amina. Nja kuba bulungi. Amina. It is the final channel, be in the know. Owa boda boda, atasa General Katumba Wamala, okumutu wala kudwaliro, yaliani. Yaliani. Story eno, ebuza abuza. Wali wamuvubuka, abadde yavuddeyo nakola amawulire ng'alaga ye yatwala General mudwaliro. Gavuga masazi bwe gavuze. Ngeche kango ekitamanyi muzira n'enziruka n'enyingira bitoke byabaddawo piki n'enjisula waawo yadde nakavaayo nga ntuka kukubo ne gadda mbuto ne gavuga story yewe njiwulidde alaga waliwo bode yasooka n'eyabika omupiira ate eno n'emutwala kati ka video kalaga eyamutaasa eri UEL 693D yeyeraga ekifaananyi nga General atuddeko n'omukuumi we naye ate ayogera Ali UEN 596B ngoyo no yeisani Hakimu Kasibante NBS yavayo nyo neragambu no reconstructing what could have happened era NBS mojimai ino muvubuka wayo atambula ne katepu meja buli kibaddewo napima ateka mu okupima General wali mu kuogera agamba bamuteka mu kayumba akalinga akenkoko oba akembwa omukulu yatukoledde video yatulaze nga nyumba zisulwamu bantu nayo wayi sinzira ku nyumba ya General obo buyumba buba bwambwa buba buyumba bwambwa ayinza okwewunya naye sisuubira nti kyekyo naye kasooke nkuwe story eno eyakasibante nga yo bwebadde adeo bode yadde soseo mpira ne gugwa gwade guweddemu omukka n'enziruka n'endeeta boda yange nalese boda ne mwegayirira nagamba muntu alawa muntu alawa mudda muntu ala rudda wa ruddaje muntu amgaje no tukutwala muddwaliro dwaliro chi marukomu eri rudda wa natula jeno ne muteka ku boda yange ne muvuga natula no mukumi we paka dozazaba de kitone nnyo kubanda kozeseza speed ne boda gazituwerekera natwera likirira nanyoreddwa nnyo nga ndaba nga kitange era nga ndaba alajana enyamba jenyinza okuyamba taata jemba jenyinza okukwata mu muzeeyi wange era jenabadde nnyina okukwata mu jeno era nakkiriza ekyangu sinza okungumya okumuteeka ku piki kasita nalabye nga waliwo agenda otuwerekera bodyguard we nange nenguma nengambo wayi kantu wali omusajja ekijja kijje nange nakoze omutima oguyamba ng'obusiraamu webulagira ni musajja musiraamu sisobola kuleka muntu nga afiira awo nga ndaba ekisobola omuyamba kiri wali era mbadde nvuga nga nsuubira ogimalayo nsobolayo n'okugula n'endala nga nsuubira n'okugula kamotoka we maafunye chansi kati musajja mukulu ono owa number plate UEL 693D avuddeyo neyeemulugunya ng'agamba yeyayamba naye tayogerwako waliwo eyabba omukisa gwe jjukira omukulu ono yayogeddeko ne General naamulaga nti ajja kumusiima ndowooza musajja watu n'agamba yiyi nze yayamba lwaki bagenda kusiimamu omuntu atali mutuufu kino no nze kye ndowooza ndowooza omusajja ono engeri gy'ali omukulu yayamba wabula bannamawulire bagendayo ku siina okunoonya ddala ani yayambye n'atya okwogera mu kamera ng'alowooza abatemu bayinza okumunoonya nawe yawulidde ntino waliwo akasiimo akali mu kkubo essaawa yonna kwe kusalawo aveeyo agambe yenze eyayamba kati eyayamba alina kuba bodyguard yalina okutulaga ani yayamba bodyguard yayinza otugamba baagendera ku boda bbiri emu neyabika omupiira oba kuba kati ebintu bifuuse bizibu nnyo naye guno si gwe mulundi ogusoose abayambi obutali kogonayizingibwa wabula ba imposter ne beeteekawo Irene Namubiru lwe yagwa mu nnyanja balance the boat mujjukira
waliwo mvubi eyamutasa. Na ye, waliwe yavayo na agamba ye ya yambye kuba ye yaline simu. Okusinzira amawulire gefunye okubewa shekali. Andaze ntio ye ya yagamba nti yayamba Irene na Mubiru. Yagule simu kumuvubuka. Ii, yagule simu kumuvubuka ye yayamba. Chitegeza no muvubuka na ye. Arabika yali agamba banaye banaba fudde simu bajimpe musente. Kati ono agenda okulaba nge simu ya Irene na Mubiru. Na yagala otwala credit yeyo. Irando woza Irene na Mubiru yaganira ddala okwogera ku balance the boat. Naye naga amawulire gaaliwo. Ani yayamba Irene na Mubiru. Esawa eno tuli kwebuuza. Ani yayamba General. General yavuddeyo ne yebaza omwana wa boda boda. Yebaziza omwana wa boda boda. Musajja ono avuddeyo mukulu okumuyita omwana. Naye tomanya yali ayamba derementi. Asobola okuba omwana wa boda boda. Naye General yategedde nze ekyo nakitegeera dda omugagga nga sigwandiisa sigwa onsuza. Tolina mugaso wange era nkulabira ddala ng'ekitaliwo. Omanyi okulaba ekitaliwo. Abagagga bazibu. Abagagga bayisiza ku General emmotoka ezifaanana n'eyiye nga tebasobola muteekamu. Tebasobolera ddala. Buli omu agema emmotoka yange ey'omulembe ete jula omusaayi n'abinnyonnyola nti nedda ka ngende. Endabirwamu waggulu buli omu ayitawo. Kino nno ne kiraga ki? Omuntu ali ku level ya General n'afuna obuzibu bw'atyo n'abeera nga ambulance oba patrol kale ya ambulance. Nono ne patrol nga twandirabye nga General agendedde wansi waka patrol. Government abana abavayo ne agamba mukole ku bintu mukole ku buyambi. Ensonga ng'eno yekulaga embeera embi oba etamala inza okubanga simbi etamala gye tulina okubeera nga tutereezaamu k'ebyobulamu ebyentambula ebyenguudo byonna byonna embeera yaffe nzibuzibu. General agendedde ku boda. Waliwo General Kifulugunyu yewe yafa bamuteeka mu kigaali nga kino ekigaali kye batundirako ebibala kye basindika ekisindika emigugu ye yali ambulensi. Kati awo olaba abantu abamaanyi ku leve eyo. Waliwo eyali owa KCCA oba yali ani oyo yakuba abantu eruzira amasasi yafuna akabenje eyo ng'agenda mu kyalo bamuteeka kamotoka ka musenyu. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza tulina okwetereeza ebyaddala. Ebyaddala tulina okwetereeza. Bw'obanga oli mulamu bulungi, oyinza olowooza buli kimu kirungi naye w'ogwa mu mbeera eya emergency w'otegeerera nti nno bannaayo. Ebintu bizibu, otuuka mu ddwaliro ne bagamba okisijeni yaggwawo emyezi esatu emabega. Abaana abazaala tewali bitanda bimala kuzaalirako baana abazaalidde abamu ku ttaka ku seminti. Bintu webityo Uganda yaffe gye tulimu nsi ekyakula. Tweyambe ffenna tugizimbe ekule. Tugizimbe ekule. Tubenga ebintu nga bino mu butuufu tebiddamu kubaawo. Naye ggwe okusinziira ku namba puleeti ekifaananyi kye nnina. Ennamba eyataasa eri UEL693D ye mutuufu eyataasa. Ono simanyi gwe ba interviewing owe NBS baamujjawa baazannya mawulire baakola ki ffenna twakkiriza. Aliwo anangambye tekabanga ako katabo ka kasumba ke tubadde tusoma. Simanyi ndowooza yogwe gy'obumpa ku story eyo. N'ekirala lwaki abagagga tebayamba? Naye ate n'ekirala Uganda erina etteeka oba tteeka oba nkola ya poliisi. Oyinza n'obutanenya abagagga butayamba. Poliisi woyamba omuntu nga bamutomedde ate gwe basooka okuggulako omusango. Kyovula abantu asanga accident va ku bino ebya General. Asanga na accident nga yandisobodde okuyamba naye n'agamba nkutuuse emulago olwo ntandika okuleebuukana naawe. Ne bakuleka awo. So ndowooza nga bwe baagambye gavumenti eteekeyo etteeka erikkiriza omuntu okuyamba nga wadde poliisi tennajja. Bwe kiba nga ddala kibadde kitwala bulamu. Bwe kiba tekitwala bulamu musobola okugumiikiriza poliisi nejja n'ekola ripooti.
Police era we jokola report ya tena kuleta kabangali ataka bangali ne bajivuga emisinde ne back bomb rada inza nokufa kwegamba bajokuta asanawe notya era abafrika tuli bagumu nnyo banna. Anyway, and those are my stories. It is the final channel. Be in the know. Nyongero kujukiza. The Dreamline Pictures 256. Bebatu tusako amauli regano. Genda yoba wagire. Wechitu uka kuchiebi fananyi. Wechitu uka kuvideografe. Buli mukoro oba photoshoot. Koze sabanafe ba Dreamline Pictures 256. Bebatu ya okua ebifananyi ebyomulembe. It is the final channel. Be in the know. I'm out.